abama saza, abama gombola, abatisi mchikulwa maiga, mpajemu vidi yeno, njia kweta gako yoseliti bahabulwa, rotaba isuwa mutani wa karechezi, njia kweta gako David Wasajja, Sara Kagere, Agnes Nabaloga, njia kweta gako boss wechitongoli cha semwa ya mkulu James Birungi, owa iso, mkulu Emma Katabazi, Christopher Damolira, bwe maloku yita abo, yoseli azi master ino kubeira ko, ne familia na abala. Njia kusaba mpite koko president manyari mulugenda dawaka, bwe mba muna akamuli kodingile, mkamuli kodingile, na information ya mwa, ne mchara we babi itungo chagula. Nene njaka labele ko, kufidi yeno, kubaye na mulida anye, amogambe na information njira kuhisao, ajifune bulungi nyo, babi itungo. Ngenda kusaba mtu ye na alidanye, omuntu ye na wensonga, na ye abenga atambuza information inetoke kuli mtu ye na. Naba gambi rairo egina kuwela open loof discussion inga tubanja saba sajja kabaka. Mpaka kuulida yangu mtu watu yana. Fetu wagara saba sajja kabaka. Titu wagara chintu chuna china chitu wagara tunyunyo. Tu wagara ni saba sajja kabaka. Kati ndo woza kasoke nebaze ndiyo kengide kuchibula roji. Ababuli ya zamanya obuteba za baganda bange mwena banda Uganda. Abali mu Uganda na abali mu nsi zonna gye mwagenda okunoonya ekigula magale ddiba mwe bali nyomo bali eddala okuteekawo kye tuyita okulwana ne demand okusaba wa Ssaabasajja Kabaka gye bamukweka mwe bali nyomo bali eddala video simanyo ba network antufu gye muli kwanoze ndaba gikwatamu video simanyo be yomugira bulungi nyo wanoze ndaba gikwatamu naye mumbulire soko mburi ya netu waka mojifuna bulu unje nzindaba wano video bajikuatamu. Masoke mburi da video ndaba bajikutemu wano bajikuatamu. Wano bangambi kiria nenzo wano bajinzi jeko sijilaba. Nenge da gena maso nga bulijo kubanga anze abubona mamanyile vigambi bakora. So nge da gena maso na yu. Alright. Okusoke radara. Njera okusoko kwa wazawa comrade mwena. Neba na Uganda mwena. Okweto ulesio na jimuanga ni nemu Uganda. Banda nge mwewale kuli za mulanga gwetu wako ba social media atali nzenzeka ugo kubanja emporoguma ya Uganda emporoguma ya Uganda Ssaabasajja Kabaka okuva luba muwamba ngakoma okwabo we ibamu tuwala ibamu kwa kajotu tamanyi embera iye tamanyi ite imiri dete sawa zino kalinjaro beba za mwena haba kuzo mwili mwogu wama nyugo kubanja Ssaabasajja Kabaka mwongeli yoko tisigwa tisigwa eyo kubira masimu eyo kubira accounts za mwe eyo kusibwa eyo kuambibwa mwe bali nyumo bali dala obutasa mukono abana abobuwala abana abobulenzi bajjajja bakojja abana abato abalangira nabambejja na buli muntu yinase kino mwacho okolo mulimo gwo kubanja Ssaabasajja Kabaka uwe bali nyumo bali dala tasa mukoro teba muntu yinako tisa tisa okumanti akuga akujja kumulaba ogwo kubanja Ssaabasajja Kabaka ngabe tugamba anti akatali kabbe amagombo olyo sula mulyango bwembanga abaganda banne Uganda basobola okujja kubanja Kabaka waawe nakola ka video kadakiikeemu n'omukubira simu muti satisa kiba kitegeeza nti mulina kye mukweke ekyamaanyi kati ewali omukati wabula muliro gw'omuganda omunyolo omutolo omuteeso omukyapadola omukisabini omunyankole omukiye n'omukonjo kimanye nti mwakutte kyekyo mwongere maaso temujja mu muliro twagala Ssaabasajja Kabaka bulingeri yonna kati Wasanya kwa Charles Peter Mayiga nga sina gina mchigwaruji mfunye information ngo okoze sa ebibi inja okuli echa iso necha semwai saa kona akabinja kaka yihula haba genda balondo la habana noba kubira masimu nga haba tisa tisa habana bakula videos wanja kabaka ntegede konti omutu omuku activities wafe comrade Waiza wamu sindiki davasajja haba semwa naba iso bamono nyado tudo gabagada mukwata nti ayitiride okusaba nnyo Kabaka onna Waiza woli nakabinja ko mwebereremu ono gayi yabasindikidde abasajja ba tracking naba nabala bonda ku ground nkitegedde konti Mayiga yasindise dabantu bagenda ba tracking abaana abo mbu bamulabisa owakabaka babanja waki comrade Waiza nabala mwena mwegendereze amasimu agaba kubirwa n'okubayita okuma meetinga temukkiriza kubasaba Ssaabasajja Kabaka amanti aletu ya Ssaabasajja Kabaka olukwe songena basa bamwena ba comrade muberenga muchimanyi nti Mayiga yasindise obinja bwo basirikalo kubanga basuzoganya abaana nenga gonsobola confirminga ko goba kubida masimbu kusira musose zange ye chali wafugo bayita Waiza webereremu olensonga nti Mayiga na yawula gamubugumye
awamvudeo. Kati tugenze kuchibula roji chale, tutandike video kubanga mani na basu viza ngeenda kutama simu. Alright. Kale mbala msiza kumana panda yuganda bonaji msizi lukula katanu kano kwete ulensi yona. Video yoba video yoba jikuwa atamu yes. Neto wali chakura tugenda genda na yo. Neto wakabajiri wubi neto genda genda na yo. Muna so yuwa video yoba jikuwa atamu tugenda genda na yo. Mchigula roji chale ilo. Nchira chule za mwenda panda yuganda jemo sinzi lukula katanu kano kwete ulensi yona. Ila kiba nyumere bulu njinyo. Echigula roji chino no. Ngenda chija murugero olugamba anti gambo b mumpuri ya bulungi ekikirwa rugichalo ngenda chija murugero olugamba anti gambo b wa mwenge alisanga ku moyo amanyo luganda nabaluyiga gambo b wa mwenge alisanga ku moyo kanchi banyonyure ebigambo oba egambo eliyogerwa omuntu yenna mumbera yonna nadalanga yefudde nti mutamivu ebigamba byagendo byogera nga byomubadde ku mutima oba ku moyo kati guno omwenge gumuwa buwi kumujja ko kafansonyi okufulumya ebigambo ebyo kubanga tukimanyi bonyo omwenge omwenge teguli ebigambo biwandike mu nti bwe nagunywa ndio kenjogera ebigambo biwandike mu mwenge no omuntu agenda okunywa omwenge nga ine ebigambo bimuli ku mutima byagala okufulumya kati wano olugero lugamba olugero luganda lugamba anti gambo b wa mwenge alisanga ku moyo tebagezane bakulya sente zo nti omutame evuye na oba ali mu America oba ali mu siki bwayi biro kogera ekigambo batakitegeza abakitegeza ate kiba kimuli ku mutima omwenge gumuyamba ko buyambi kujansonye ku maso nali okayogera bigambe wapo olugero lugamba anti gambo b wa mwenge alisanga ku moyo otegera ekivunulwa nti omutamivu bwayogera ekigambo kyonna kiba kimubadde ku mutima era abakitegeeza nga ne bakigamba balino kitegeera nti akyogedde kimba ku mutima kimuba ku mwongo kimba ku mwongo ku bwongo okitegedde bulungi nnyo era we wava enjogera egamba nti omutamivu taba agambwa muntegedde bulungi nti omutamivu takola ki taba agambwa olw'ensonga abamanyi kyakola musanga ajibaze abamanyi nti embwa gimbaze embwa kwevuva olugero lugamba nti gambo b wa mwenge alisanga ku moyo already nga kweriri omwenge guli gwe gunazaako ensonyi n'alyoka ayogera ekimuli ku mutima kino tekiri ku muddugavu tekiri ku muganda tekiri ku muteeso tekiri ku munyolo tekiri ku mungereza kikuliyani omuntu yenna bw'anywa omwenge ebigambo byayogera ababitegera ebyo bimbadde ku mutima okubifulumya ababitegeza nti abifulumizza kye kibadde ekigwero kya leero njagala tugende mu security alert zino biri zokka then tusimbule tuve wano Kasubi nti president atuuse mwe information ye nemuchala babi itungo before nga sinagenda kuwena ya president ngera tegeza ba comrade mwena okwetola ensi yonna mwegendereze nnyo mu nsi mwe muli nadala ku functionize mbera ko Museveni aina ba international assassins abakazi kalala abo mulimu abeyita abaganda mulimu abanyankole n'abanyarwanda bano tebabula ku mikolo balinga soda wabalinga nga keke wabalinga mmere ngomulimu gwabo kugenda nga bagaba akatwa buli wamu kati comrade yenna ali mu struggle nawe ngoyagala enkyuka kyuka wegendereze nnyo abantu abayina red passport ezekikungu buli nsi asobola okuyingira singa abeere function yonna yabayagadde okuyingiramu atuuse ku muntu gwayagala obulabe obutwa batira bugabira mu ngalo kwata mu ngalo batiro bugabira mu mmere bambi okulya nokuwa haga bakole batiro chikola abakazi bano batambulya mu kabinja kabu bayinza okusindikira abantu basatu kubana mu function izizo noga tu muntu omukyalo mulunjo na ine mpisa ali mu struggle wa wakumbi assassin mwenda mu bategeze zako mutegere bulunji nyo ku nsonge eyo katika sura ti Mr. President atuse
Asebo njalo soko kusa silo mkulembeze ne family ya center mochitalo nyo ekyokufiirwa mwanyina mwe. Njalo tegeza baganda abanda Uganda mwena anti president ya firidwa mwanyina azikidwa olwaleero kubijabe bajjajjabe egomba. Erora rya asibi mpaka na katali mukubo arutindi galuzi ewe emagere gyakola ki gyazimba enyumba eyogeza abantu obwama. Kati mukuru Mr. President namuchara babi itongo mumpulirize bulungi nyo buno bakabwa mwe. Onakura jo onakura derwa mukaga ku kitebe ekikulu ekyaba kesi abaketta amaje n'ebitongole byokwerinda ekya semwai. Ekikulu da omukuru James Birungi. Wabadio meeting nga neyo siri ali ku simu nga nomukuru Muhoozi Kanyirugaba DDG genetically modified general oba daily drinking general Muhoozi Kanyirugaba mwe yalondedde akayinja akapya kibaita toxic unit nga kabanyarwanda nga kano kakulirwa afende aine abaho ono guba wa demission mpya eyokutuukirira n'okusanyawo kyagulanyi nga anaba asobola okubanga amutuuka ko mu ngeri yonna naye ntegezeddwa konti ayinza okubanga yakozedda contact n'omukyala Babi Itungo nga bumanyi bambega asobola okutega ki programu kyonna nga tomanyi. So mukyala Babi Itungo mukutegeeza first lady nti beera careful nnyo n'abakyala abakubira amasimu okubasinkana oba okusinkana omukulembeze Rainson abangambi kutegeze nti gwe ne bawo muri soft target nti lesawo yonna bali batukako ne bakula approach okubatukako Rainson ati Museveni ne mutabani we betaga agent linyo Bobby Wine nga avuddewo nga bakose kitongo kya semwai no mukazi oyo go bayita ani abaho omukyalo no zemu ogera ko nyumo kabinja kabambega era sindikidwa Museveni okumaliza Robert Chagulanyi center mu nga programu yabwe yali obanga tagenda tuka mugwo mukaga era ne kabaka bwatu bwe yali era omukyalo ono atumiddwa mu mitenda mingi nyo ku mission za amani nyo okujja otageti za Museveni olw'ensonga nti akikoledde ddala era nga omukyalo ono n'omufumba ina n'abaana nga bawe Jim Abaho commissioner wa prison ye bawe Jim Abaho ye commissioner wa prison kati mchala Babi Itungo omuchalo ono yono wana omuchalo oyo yoyo bwakutuuka ko obakati ngabo mukubi asobolo sindika omuntu omulala so omuchalo oyo yoyo ngabo mukubi banyizo sindika omuntu omulala okubanti akwa approachinga president yoyo omuchala mumutegede ani abaho yomo kabinja akagabo butwa mukuteka simairo ku nguru ezita simu wangu enamba ze eze simu za kozesa mukubega mumpandikire simu zino aina ya MTN eri musambu nya 5 mukaga 3 5 chinana muenda muziwandika we namba ze 0 musambu nya 5 munana 3 5 chinana muenda eyo esoka esimu ye eyo kubiri ya Airtel 0 musambu 00 mwenda 33 mukaga munana mwenda yo emuji wandise bulungi enda 0700 93 3689 muzikube zino mpaka abwana azijja ko afune ne endala kuba nabage katusina kuba bantu bano mpaka kulira nga batu yana ebigere endo jense bya kuba enda batu muna juwandika iya yiyo ya muji wandisi zizomu chale nye nambe zizati loko za agenda kuzako zisa okubanti agenda kola mission ze ezo kusanyao omuchalo ono yono baina kasima ilako yoyo ani abaho muchalo wa commission of prison kubaita Jim Abaho yono timu ekola kusemu ai egawo tuwa elaye coordinator waka minja akatambulia ku international level nga kakola coordination zo kwa assassinating targets zawe yensonga lwaki naku zino olaba nnyo banna Uganda eggwanga lya Bungereza mu America gundi yafudde mu kinabiro gundi yakoze atabo obulwadde bw'oggwa mu kinabiro okuzikirira mbuliri bususa obungi nnyo ono mukyala ne banne bebali mu mission eyo kola emirimu ejo kale ndowooza awo nvuddewo olw'ensonga nti obudde bwadde na butono nnyo
kwa na basubiza tugina kutama simu wago. Netu waka mjireke video mjia gisa angayo kumitimba gana jisiga day. Ya. Kati out of the world. Tutandiki bilu dawa. Tutugendo tutandikila. Katutandikila wana. Sundaba kanda. Sundaba kanda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, atunde sabasaja mukamwa. But politics is about to kutulwa mukamwa. Now if you say, atunde sabasaja mukamwa, we shall crush. We shall crush. All right. Banyabo ne basebo njara bategeza embera eri mu Uganda tewomya nakabulu ne mu Uganda. Nabategeza Ssaabasajja Kabaka yawambibwa ne babuli location na bawa geographical location saba wa address kubana bagamba siwo mulabe wa nkunso ka maso eva mubera mabega. Kati embera eri wo Ssaabasajja Kabaka tumunonya buligeri yoneso boka bamutuwe. Na ye maigata da basirikale basemwe na ba iso okulondola muntu akola video nokubatisa tisoba kubira masimu eramba kitegeza kontu waiza bamuli bubi na abalala. Na ye echo sike kijjo kuleta obuzibu obuzibuliru da obudda wano. O bututa bumuta de maiga ko pressure. O na kurencha bweta bantanya agenda kuyita oluchiko lwe siru wa Buganda siru akabaka nchiddam. O na kurencha agenda kuyita oluchiko lwe lutule mulange mengo. Naye mwegendereze nnyo byagenda okwogera bagenda okwogera. Ebiwandiiko ne byagenda okwogera byonna babiteesezzaako ne mukamawe oba babeera station manager James Birungi wa Semwayo. Okuva ku directives za yoseri nkiddam. Mayiga okikulu agenda okuyita enkya mu Bulange Mmengo. Si lwa Buganda si lwa Kabaka nkiddam. Kubanga oli yawamba obuyinza. Olunaku lw'enkya agenda kuyita olukiiko ku Mande. Olukiiko lw'Emmengo. Ebigambo byagenda okwogera byonna scripture oba ebiwandiiko n'ebigenda okwogera byonna bya mukama we station manager Semwayo bossi James Birungi ku directive za M7 ku Rockstar agenda kubera ku BBC Telefine nga bamubuuza ebibuuzo ebintu byagenda okwogera byonna biri stage manager kubanga bafunye obutakkaanya ne mukama we M7 ne station manager we James Birungi atya. Bwe nakoze video kuna ku Rockstar ne kuna ku Rockstar ne mulumba mayiga buli wamu buli kona nava natandika okunyoka nayogera bigere bitakwataga we namugambi denti lekera okwogera nnyo ogenda kwekuba goal. Kati bakame bagenze kulanga show media kutta omuliro ne bamuyita omukubirisa omugamba nti gundi ogenda twokyesa. One, tolina crisis management skills. Bamugambye one, weita lawyer and wasoma ne tolina crisis management skills and communication. Chetuita crisis skills and management and management communications eziruwa. Ndi singa wabeerawo obuzibu. Wabeera abantu bamanager nga basoma okwasaganya obuzibu obwo. Mubikolwa ne mukulukira eri abantu. Mayigoro okuba nti alina kasajja fuba atenga waakabano nga tamale bwe bagende musajja ava Tanzania omwami ono ng'Obuganda yawuwa batakkiriza muntu yenna kwogera y'ensonga lwaki bamugambye gundi ogenda twokyesa. Olunaku lwa jjo yakubye essimu endala n'akubira James Birungi n'amugamba nzizeeko n'amugamba please kendeza ku bigambo by'oyogera ate manya bogenda ku addressing abantu bobato subula ku addressing abantu kitegeezo ngenda kuiwe kintu kyaffe. James Birungi n'amugamba mainti a mubbaluwa gye wasembayo kusindika wano gwe nange tukimanyire M7 nti wagamba mukama otaina kulaba ku mwaka ogw'amazaliwa ago gw'omwaka ogw'ensanvu najiba nababuulira information yeyo ng'ona olatana kulaba ku mwaka ogw'ensanvu era n'amugamba mu bintu by'okole okole ensobi abaganda si basiru gwenange naawe ne M7 tukimanyi nti Ssaabasajja Kabaka bwetaba ntanya ayinza obutadda mu Uganda oba mutadda mu Buganda. Kati engeri gy'oyogeramu n'abaganda egenda kulabisa
funa tula wansi ofuna abantu bagenda okuya bichibo gendo kudda babaganda kati de batula ne badraftinga bichibo gendo okwogera ne bagenda okwogera encha ne byanayogera ku lokusatu so mubera awoya ebintu bina byagenda okwogera byonna bill state managed written by station manager James Birungi on orders of Museveni nenga bali mukuteeka teeka baganda mungeri yonesoboka okulaba nti kyonna ekigwawo mugenda nakyo ebyokutuvuma tubatamivu ebyo twabimanyira ebyokutuvuma tubamawagali ebyo twabimanyira tuba joblesika as long as twatu mukubidde kusima okumusaba mmere oba kusawe eno tetuli baganda ekyo nato kikifaako kubanga abaganda babira baganda oba baganda babira babikulya nemu mirimu balungi kati sawa zino tuli baganda bali mirimu fere tujja akomengo kusaba mmere nkiddamu esawa zino bayiga tufudde enjogera y'ekiganda egamba nti babikulya balungi mirimu nti bwe kituuka nti abaganda baagala okubajja mu ssiro babeera balungi bwe zituuka ku nsongeza okubanja Ssaabasajja Kabaka olwo abaganda babisongo ate olwo abaganda bali ku mirimu olwo lugeye luva nti babikulya balungi mirimu kati Mayiga yembeera mwaliso byagenda okwogera enkya n'abantu bwe bagenda okusetinga ebyo bibye kati waliwo enjogera ebadde etambula bw'eti omukulu ono bwe twali mu mbaga ya chairman Nyanzi Rubaga yasindika musajja we najjira gaba Ssaabasajja Kabaka abatumidde erali Buganda alamula ne bagenda nje muita reception era nasindika musajja we n'agamba nga sinayogera kintu kyonna Ssaabasajja Kabaka akoze eki abatumidde era ali Buganda akola ki ali Buganda alamula abaana ne bagamba twagala kula Ssaabasajja Kabaka ku social media ku radio mu nkubo wa maduka buli muntu abuuza Ssaabasajja Kabaka aluwa omwami yatuga tulibata mivu echo si kye kikulu kubamba gambye nti gambo bi wa mwenga alisanga ku mwoyo ebigamba baganda ebogera biva ku mwoyo kubanga gwenda kyopapo lina sagala babisa njagala kubaza omwogezi abadde sekamwa ku mukolo ogw'okwerekera mwanyina wa Robert Kyagulanyi Ssentebe wa presidenti mu bantu bonna ye musajja asibye emifumbi n'abuuza kitunzi n'abasajja ba Kabaka bazze mu kuziika nti Ssaabasajja Kabaka alwa ngenda baraga presidenti okumanya musajja mugezi nnyo naye mbazanyira akatambi ng'ayise chairman ng'ayise Ssentebe w'akakiiko k'akakiiko MP oba muwanga kivumbi akulya Buganda caucus mu parliament namuyita namwaka zinayogere nti awulya Abaganda Ssaabasajja Kabaka jali mugenda kuulira mutegere nti mwina okubanja Ssaabasajja Kabaka kati ono bamuganda Kyagulanyi Ssentebe sitegedde uliya bwamutandise tugenda mu kubanja ala kubwaka njala bwa mukuba masimu watu wa manabuza agagama nti okulamula kwa Ssaabasajja kikwe okwa bulijjo ate nawe bwoyogedde wano omugandi nti Ssaabasajja Kabaka alamula era se onoogenda ku mikutu egya social media akawungeezi ka leero ojja kulaba amalowoozi amapya nga gabanja Ssaabasajja Kabaka mbadde nsaba bwobozi yose oli ku map media obwakabaka bwaffe ekituyamba buli kumpi nnyo obutaba bunanyika bubeera Mmengo oba ebifo ebirala tubadde twagala abaganda tukakasize ddala oba ddala Ssaabasajja Kabaka gyali era alamula oyo yabadde Ssekamwa oba omwogezi MC mu kuziika kwa mwanyina wa president Robert Kyagulanyi Ssentamu simanyi bwa Luganda naye bana basajja kibeera bidde nti social media nembi aletuuka eri ku nkuziiru kya social media yetuuka kambadiremu MC nga abuuza kitunzo mupya ali kitunzo omukadde n'abasajja bazze okulwa Kabaka biki abantu bwogera kitunzo wabadde ayogera teri bakubyengalo naye batandise okwogera ku mboozi ya Ssaabasajja Kabaka enduulu n'evuuka kamala okukaddamu omulundi gumu nzanya ka president nga abuuza muwanga kivumbi muwulye mugenda kakasa oye Ssekamwa waliwo amalowooza agagamba nti okulamula kwa Ssaabasajja kikwe okwa bulijjo ate nawe bwoyogedde wano omugandi nti Ssaabasajja Kabaka alamula era se onoogenda ku mikutu egya social media akawungeezi ka leero ojja kulaba amalowoozi amapya nga gabanja Ssaabasajja Kabaka mbadde nsaba bwobozi yose oli ku map media obwakabaka bwaffe ekituyamba buli kumpi nnyo
kuita abavunanika kubeera Mmengo oba ebifo ebirala. Tubadde twagala Abaganda tukakasize ddala oba ddala Ssaabasajja Kabaka gyali era alamula. Kati pulezidenti bamuwadde enjogeza ajja ayogereko eri Abaganda luli bamuluba mu yafeesi ye. Abannamawulire bamubuuza waayi pulezidenti oyogera ki ku nsonga z'amaloboozi agali ku social media Abaganda nga babuuza Kabaka waabwe. Pulezidenti yagamba abannamawulire bannaaye ensonga nziraba naye buli bukulembeze obeerako ababufuga n'abutwala ensonga za Ssaabasajja Kabaka muzibuuze Mayiga. Naye nga neewola ku biwagambo bya Media Nsereko muzibuuze Mayiga ng'asereko byagambo buuze Mayiga ku bintu bya leediyo. Kati pulezidenti ayise Muwanga Kivumbi. Imagine Kiwanga Kivumbi yaakulira Buganda ko kasika MP wonna aba Buganda yabakulira uli yabyazzeemu. Muwanga Kivumbi sibo mbadde nsaba onyumireko anitakitee. Omukulu ono yabadde wababuuzaako yakulira Buganda Caucus sibo nga sinafundikira bigambo byange nsaba mu bigambo bibiri bisatu obuze ku bantu oba oyina ne ansa gy'obawa ku Ssaabasajja sibo kiba president abakatuliki bagamba looma lukuuta kauziwa ki pulezidenti bw'aba amaze okwogera fabala tetwongerako pulezidenti w'eggwanga ng'ayogedde tusinga kwongerako bigambo birala ebimala Ssaabasajja Kabaka awoga ekyogedde kya Ssaabasajja mwina kisibo ne wewetulira. Jukira kano ke kabinja kampuuga Mayiga Lubega Sseggona bajoyisi banga bemmanga bonna abali ku Buganda Caucus bamuwadde akazindaalo agambye pulezidenti bamala okwogera minisita tayogera n'ayogera oluwalabu awo bwamaze okwogera oluwalabu n'aga Ssaabasajja Kabaka apawangaale pulezidenti amugamba n'agamba ndoza muwulidde ensonga za Kabaka Kivundu lwaki Omuganda omunyolo omutoolo banja Ssaabasajja Kabaka gyali bana abasajja kye bakweka kikuvu ne banaakuvuma omutamivu emirundi lusanvu ne banakugaa nti yasaamira balaga nti okola kitofaayo kasitobanga otaasa Buganda otaasa Uganda kuba Ssaabasajja Kabaka si wa Baganda is the custodian of all Ugandans. Ndoza mutegedde ngoberedde nnyo nga njala kuli omusajja oyo ate pulezidenti musajja mugezi akikoza akimanyi n'amuleeta gaya aganya okwogera ne bona batambuza ekintu kimu Ssaabasajja Kabaka awangaale nakoma nkabaddire mu kawule bulungi nnyo wulira Muwanga Kivumbi sibo mbadde nsaba onyumireko anitakitee nda ko DJ omukulu ono yabadde wababuuzaako yakulira Buganda Caucus sibo nga sinafundikira bigambo byange nsaba mu bigambo bibiri bisatu obuze ku bantu oba oyina ne ansa gy'obawa ku Ssaabasajja sibo kiba president abakatuliki bagamba looma lukuuta kauziwa ki pulezidenti bw'aba amaze okwogera fabala tetwongerako pulezidenti w'eggwanga ng'ayogedde tusinga kwongerako bigambo birala ebimala Ssaabasajja Kabaka awoga ekyogedde kya Ssaabasajja mwina kisibo ne wewetulira oba ayogedde luwalabu simeromane kazi okuyita simete bannaye abasajja bano sajja bayaaya kati obuzibu bwavaawa kansoke mbaloopere mwenna abakolera mu katale ke bwayise akasabasajja Kabaka akatwalibwa kampuni gye bayita Lexba mbategeeza nti essaawa yonna akatale kwagenda kutondibwa Buganda Land Board ng'ekozesa omwami gwe bayita Saava ndoza mutabani w'omu ku bambejja ne Charles Peter Mayiga officially bagenda tunda akatale ako era abantu mwena bakulira mu katale ke bwayise Abaganda abanyola abatoolo mwenna mutegere bulungi ti akatale ke muviirimu esana bagenda kakubagiri baati Mayiga ne Buganda Land Board baatunze dda akatale ako mutegedde bulungi nnyo information ina nyingi nenda basubiza obutagira kigambo kyonna katusoke tugende wano then nzanyiyo ka video kamu
ebisigadde mujja biwulira bulungi nnyo nga mumwe kubidde amasimu. Kansokenza nye ka video kano. Ono wekitiibwa Dani Muliika. Muzungira muzanya dai ninzanye tutandike video. Ono wekitiibwa Dani Muliika. Tulekerawo okulekera president ebeetu okutujja oganga. Naga nti toyogera nga lino de. Toyogera nti oli Muganda oba ki. Obuganda oba obunyolo oba obutoolo eya identity ya Katonda. Era bw'ogyeggyako oba musirusiru. Teriyo kati olinga gambye wano njagala omu Irish n'okwata ennyonyi n'ogenda South Africa. Baga nti wagudde ki? Eddalu. Amawanga geffe malungi. Wabula alina ekigambo kyakweka mwe lwaki akikweka mu byamawanga. Ekigambo ekyo kya luzungu naddala bamawulire temutuyamba kukiggyayo. Nepotism. Nepotism kyekibi nti Muliika bw'embeera mu kifo. Buli kantu nsooka mukyala, nsooka mwana, nsooka gundi, mujjwa ne gundi, ne mbijjuza. Ndowooza mubiraba ne mbitongole gyonna gye muli. Natuuka ne mu kitongole kye nasookera okukolera muno, si kukola okuteekawo National Social Security Fund, nga n'olulimi teruli mu Uganda wano, oluli mu bakozi wali eri. Ekyo kye kigambo ekibi. Muleme kukikyusa ne mukifuula tribes. Bw'obeera Omuganda ffe nga bwe tubeera, osobola okuwa omukyoli omulimu, osobola okuwa omunyolo, ate ffe abamu baatukuza bulungi, nze bwe nali nkyasoma, nga ne bakadde bange banzikiriza okuwummulira eyo, nawummulirako enkola ffe twabayigiriza n'okulya ebyennyanja, baali ebiganda, ebiganda bagaba ebiganda byebiri ebyennyanja, nga bo tebabirya, tafuma akawali ng'abayitako. Naye tewaali mutawaana, nawummulira ebujisu, nawummulira mwacholi, ate nga sigenze nga omulalu omwana omulalu nti nebbye buki bwebbi. Naye nagenda nga n'abakulu bagize ki bategedde. Yaleese obulabe wono bwe mulaba kaakati obuliwo wano. Oye Katikkiro, ye Katikkiro. Era kambazanyirira kano, then tugende ku information. Abaganda mukimanyi Omuganda tafugwa. Mwe muleese ebitawaana gye. Ne Kabaka tatufuga. Tulamulwa buki? Alamula ye muntu awuliriza, ateesa, ayagala kirungi, ayagaliza, tayinza kuyiikiriza, ye muntu agira ki? Era ye Kabaka owaffe atulamula buki? Naye mwe mwakkiriza ekigambo okukiyita obufuzi. Omufuzi oba musirusiru. Ne bw'ogamba omuntu nti yerawo bw'osanga tannayerawo, oyagala kukuba luyi, oleeta mundu, oleeta biki? Kyemuva mulaba nga tukuba emundu buli kantu. Kubanga abantu batufuga buki? Namwe mwabakkiriza ne mbayita abaki? Era batuukiriza omulimu gwaki? Muddeeyo mumanye obwo bukulembeze. Ffe tuba tulonze baki? Bakulembeze. Naye kyatuleeta obubi, obo teyaleka gye civics mu masomero, ono bwe yakomyawo political education, yali ayagala kumusomesa nga bwe basomesa ekyankwanzi. Yagenda okulaba abasomesa abamu nga balabufu bajja kusomesa ebituufu, naye n'amuggyawo. Kakati abantu olw'okuba temumanyi, omuntu yenna eyazaalibwa mu Uganda muno oteekwa okumanya lwaki muwazaalibwa. Katonda yakuleeta okolemu ki? Oye Katikkiro eyasembayo. Kati mbatandikire wa kuba njagala bata, naye nga sinnabata. Nga sinnabata, njagala mufune enjawulo wakati wa Katikkiro. Kati enjega yava wano, obuzibu bwava wano. Obuzibu bwava wano olunaku omwami ono lwe yafuna Ddamula. Wano Buganda bwatandikira okubonaabona. Mayiga kw'oli n'akabinja, k'obuzibu bwava wano. Kulayira Ddamula gye baamuwa tagire na jiwa Museveni. Obuzibu bwa Buganda bwonna bw'ava okamba ddiremu. Obuzibu bwa Buganda oli ye Katikkiro yasembayo kati obuzibu bwa Buganda bw'ava wano.
Buganda bwava. Obuzibu bwa Buganda ebuva kati wano we wali okulya no kombe so wan nga mutandisa mubanja Ssaabasajja Kabaka. Funa damula aonga mazo kutula alagira basibe bazukulu wa Buganda ababanja Ssaabasajja Kabaka statement olokubanti obudde tulina butono ewe zomubago bazikuba information ina nyingi atenga nda basubiza ngenda bawe dembo okuteesa kampiso bino muda chika 2 ntama sima Abaganda bwenda jara bajukiza. Abatama ibi yafai mubisome. Chiriko rekodi. Omufuzi achasinze okufuga obye gwanga Uganda. No kutuwa le chitiba chabaga no chisanyao. Nevi ntubi abaganda na bitola yose chitiba habuwa. Tujukira anti obote kwa rumbo rubiru wa lwe mengo. Na wangangu sase Kabaka Frederick Rwangu Rwamuteesa. Ibi ntubi abaganda bisingo obunji. Bia wambibwa. Na ye bia sigara uo ngatakatelitu walidwa. Nga tebitundiddwa nkiddamu obote tatundanga ku bintu bya Buganda byonna gwe twayitombye yatenisa Kabaka Frederick Rwangula Muteesa ebintu bya Buganda bisinga obungi byasigalawo na ye Museveni ate ye ebintu bya Buganda byonna abitutte abimazeewo n'agoba n'Abaganda ku ttaka buli kimu n'akyeddiza obuzibu bwava wano kati gwe n'Omuganda ali eyo Bwenonona kuwasanyiro ba modiza ebintu bya Buganda byonna omuli ebyapa na ebyamataka ebyamasaza ebyamagombola ebyebika n'ebyabalangira n'abambejja basava ne banava njara kubuuza gowe nali eyo omukulu akuli ekika kyonna kyokulira wafuna ekyapa kyekika wafuna ekyapa kyembuga y'ekikacho abalangira n'abambejja mwafuna ku byapa ebyo amasaza ebyapa byago byaddaluddanga gona bagatunze kati nyakala badde zayo mudde mutegerenti obote wadde yali mubi nnyo naye teyatunda bintu bya Buganda in fact obote ttaka lya wamba lyokka yawamba ttaka okuli Uganda House kubanga yali danna masuli yokka amini bwe yali awamba iya wamba ko ettaka okuli Uganda Commercial Bank ba UCB kati muita Chamu Towers giga mataka abiri nobutono tono buli yao ne mu 7 lyo nalyo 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 tutte lyo nabali tutta banyo nabali tutte nga bakozesa katasi of my gando za mutegedde nja ulao wakati wo mutwazi ne yajjo okusanya ula buchimu kitegedde bulungi nyo abayina bakita mu bajjajja mu bajjaba buli ebintu bino mujja tegeera ensonga bwenzi bagamba mujja kutegeera olumungu vudde bugenze mutegeere bulungi nyo mpita mu rukwa kwa rumanya wonde butono all right na mwe nabaganda na abaganda mwe nabadde banne kulya jange abenfuna etono njera kubategeeza anti ekitongole kya Buganda Land Board nga kikululwa kyali kikululwa kyolamu mareka kyafyusibwa ne Mayiga Peter batunze obutale bonna obwali bukulu wamu abaganda banfuna mpola omuli abasajja n'abasajja n'abami n'abantu ba Kabaka bonna okuli akatale ke Mengo akatale ke Kibuye akatale ke Mengo Bakuli akatale ke Kasubi akatale ke Kibuye akase na akatale ke Kibuye akatale ke Kibuye akatale ke Bwayise na okambaga bagenda kakuba kama bati either tudoba tomorrow mugenda kulya sasage genda kuveyo katale ke Bwayise onwan batu le takale social center liba tunana bagereka primary school ne bintu bingi nyo so mwena mutegera baganda nti omwami ono atunze ebintu bya Buganda byonna bimalawo Orenso nga nti achimanyi, nti ye,
bajja kubuuza ebibuuzo bingi y'ensonga lwaki asalawo okutta Kabaka akole by'alina okukola. Kati mumpulirize bulungi nnyo wano bwe nva ndyoka enta amasimu. Mwenna abaagoberera enfa y'omugenzi Speaker Jacob Oulanyah, mwegendereze nnyo ebigambo Mayiga by'agenda okwogera enkya ne by'agenda okuzzaako. Mayiga ayinza okuva n'agamba nti nga we mbadde mbagambye wiikisi bbiri emabega Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be era badde bakyamujjanjaba naye twandimwongezaayo ku basawo oba ku malwaliro amala okufuna obujjanjabi. Wasanya Karoli kya Sita Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge yawajjira ku TV n'abagamba nti Ssaabasajja Kabaka bamukyusirizza eddwaliro olwobajja kuba bamaze omujja ne bamuwambidde kasita mwende bamukyusirizza eddwaliro. Buli Muganda weesibe ekimyu onywere. Enkola gye baakola omugenzi Jacob Oulanyah singa mulya Mayiga ng'afudde agandi Ssaabasajja Kabaka twamukyusirizza eddwaliro batugenda mulifaalinga mu ddwaliro liddako. Buli Muganda weesibe ekimyu osiwesibe onywere. Bino nze mbyogera ennaku z'omwezi ziri ttaano omwezi ogwokuna omwezi ogwokutaano mwaka bbiri abiri mu mukaaga mwaka bbiri abiri mwena. Enkola gye baagala okukola y'ey'omugenzi Jacob Oulanyah. Mujjukire Museveni buli muntu gwe batwala mu ddwaliro lyayagala mutwalemu akyusa abantu bamugenderako. Abantu bano babeera ne mission ey'okwongera omuntu oyo akatwa mu ddwaliro gye baamututtira ensonga lwaki tebakyusa malwaliro. The moment baga nti bamukyusiza eddwaliro asobola kudda. Genkola gye baakalamu Jacob ibano gye baagala okukola kati mukiwulira nti ekyo kituuseewo. Mugenda muwulira enkya omujjamuli ku lwokusatu ng'akyusa statement oba obutazikyusa kuba kati nabagaba bwe twogera ebigambo bino babikyusa. Naye omuwulira wonna wonna nti akyusizza eddwaliro mwesibe munywere. Naye ng'essaala zaffe ffenna twagala Ssaabasajja Kabaka Mukama amukingirize yonna gye baamuwambira asobole okudda ku bwabwe kubanga talina nkoko ya muntu gye yali abbye. Talina gwe yali ayisizzaamu lugaayu wadde okuvuma wadde okujerega wadde okukola ekintu kyonna. Ne weebuze kiki ekimussa batuuka omuwamba omutwala gye baamutwala bo bano nga bali Muganda bali mbabaganda nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula. Mu Buganda Ssaabasajja Kabaka kasita asukka ensalo ya Buganda abatali mu Buganda kasita abo kakiira na Deri Bridge abaali Busoga era tasobola kulamula alamula akomyewo. Kasita asukka n'asukka oba emigira eyabaali Mbonyolo batasobola kulamula kasita asukka kasita ava mu Buganda abatalamula. Omuntu yenna agga nti essaazi lwa Kabaka ali ntenda ali mu lubiri ebbada simanya ali ludda wa ye mulabe wa Buganda asooka. Munoonye musabe mugambe Mayiga alete Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Bino mbyogera Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka yonna gye baamuteeka gye bamulimu mukyunyiza n'omutulugunyiza akomewo alabe ku zadde lye alikuze alabe ne ku Uganda bw'ekyuka. Bino mbibagamba temuli nkubira ssimu wadde okuŋŋamba kuba wentyo bagamba nga nfundikira mu kanyomero kano. Gwe wenna comrade ng'oli mu struggle oba oli bloga ng'oyogerera ku social media ku Facebook oba ku TikTok genda kugamba omusajja gwe bayita Lumbuye ku nsonga za Buganda mwesonyiwe. Bw'olaba alwise okuggyako Museveni nga ye ali ku nsonga za Buganda mwesonyiwe. Gwe kola ensonga eziggyako Museveni Lumbuye mwesonyiwemu kubanga Lumbuye yasooka kubeera Muganda nga tannafuuka Munnayuganda. Era Lumbuye bajjajjaabe be baalwana Buganda ofuna independensi era Buganda ye mukulu wa Uganda wensinzira mu kkooyi okugamba gwagezaako okutandika okwogera ebigambo ebikaawufu ng'omususa ku Lumbuye mbu simanyi kati akola diversion ku nsonga za Kabaka eno program nakagikola emyaka ena n'ekitundu.
wakajja ku social media miezi 3 miezi na oyasambiria anga kagiga akakolumbura mulumbu ikati atachusiza kati ali kunsonga za Buganda Muganda angejara kuga bora barumbuye kunsonga za Buganda aliso kujja ko mu 7 mu struggle mweso nyuwe gwe kole ensonge zijja ko mu 7 kubanga ne banko ze video ambulange mmenga na information eri publishing abana Uganda bonna nzija ne njikola wano ku social media te kuli ansa sura nkolebya abana Uganda bala bana obatu sano bategeza bichiregena maso gobo ulianga andude wabanga nkola diversion kusonga ze nsibuko yange nsibuko yange nsi yange ya Uganda please go ahead soko ndie ewa mvako ukoze program one of emiake na nechitundu saze jo nga mwabali njide kusite sukuwea ndi muna Uganda nasoka kuwa Muganda nga sinafuka muna Uganda Buganda ansi yetongode mpuli debulunji mbauli ya kushisho media kutoku kutikitoku nga muzu nga mulinga ngenyu chizino nyomu isi please njira kano baka wasali limu gowa uli langa lumbuye semanya akula diversion kusonga zaka baka luisa struggle please lumbuye mulie ewa nganze bumu kula video za mwene sigama tu wajikoze uwa najikute mundo nze mani yezi ya information yange nze njikora kuno tekuli ansa sura ndi mbuzibu wa kutasa kabaka ndi mbuzibu wa kutasa chagulanyi ndi mbuzibu wa kutasa banda Uganda simu gogwengo omuntu no kati genda mpola mungende mpola kubade bwanga ngenda kushirika miezi 3 tunachosola kuonkola machi saze wonganze ni omutima gogwanga liwa banda Uganda gunuma nenga bagenda kutta bali bachino chigira kuberawo nenzija binaka kule ya struggle wa national platform Museveni alisasulide billions and billions of money kati gokena kumacha kwa yange kwemazo ko nuna kamulali ngoza musimanyi bora banga andile inga struggle please ndia ewa genda ma ndaba mulabe nganze mwenda mukole milimo cha mwenange mudeke kole jange oli amukuru gwetodde musimanyi kwa sebu tumanyi nti abeyita baganda banji nyo goto sura kuagala struggle kusinga chagulanyi to sura kuagala struggle kusinga munda Uganda jibadde mudonu ngetambula nateka mu sentezi to sura kuagala struggle kusinga mwana ali mukomera to sura kuagala struggle kusinga mwana yatibwa bwenga taba kutire wadaka mito bakwata kona unda kunolumu olokuwa afuna smartphone janoleka na smartphone gobola balumu ya kuluisa genda na soka kubera Muganda nga sinafuka mona Uganda nkujukiza sala sajja kabaka yentamu enkuru efuga Buganda mu Buganda mubanzara nkulembera jajjange mazige yantuse wa sala sajja kabaka sirina nkulembera kuntu ola Museveni wabula nina nkulembera kuntu waliwa Ssaabasajja Kabaka ninekika nina omuziro ndanya mpulidde bulungi kati gwadde natanga kwe masaga nge gogole siba akabugo ng'oli kulumbuye nkugamba onyigira mu nzikiza nasooka kuba Muganda nga sinafuka muki mundayiga toddanga mu era temuddamu kutiisa baana ba Uganda kabere musoga ngakola video ya busoga tomukwatako kabere munyankule ngakola video munya tomukwatako moleke simbo mbafuna information simbo mwakale yokuja ku social media buli muntu afuna kale jina information okusinda ku sources ze omuntu gota wa source of information gota sasudi ya data don't damu mwepankira ko netin vya capacity ya information jizuwa bantu fetubera weekly netuwa information nebera accurate gurisura gamanchi urali tezigenda kuita ku Kampala road tusubira na chogera kupata chimayo tusubira funa information notaandiko kumujja muogera mbalabula mugende empola out of video banange sawa ya kubanja sawa sajja kabaka mungeri yonesora na ye embera yokusasanya entungo ngenda kusa buli muntu akube simu yogera mu lulimi lwo lwomanyi lwosobola oba Lufaransa
obalu chapadola obalu kukusabini obalu amerika obalu mexico obalu faransa obalu japani obalu chi gwe mulamwa kubanja sabasajja kabaka mungeri yonesoka esimu nzitadde information nnanyinyi nesobola kukyusa kubigabye nabagambi nti mwino kubaba simu sawa yakubanja sabasajja kabaka simu nzitadde edda chikezes biribiri asoka unaze jebali kuweza mkana mkari sabuna wabali kubela kwa alibanda zinchenja kwa kuongela kuyo na kumuni katikiro mwenda muita mwiyaya wa mseveni kuwela mwetumani mwa kulela kwa mwiyaya wa mseveni alime kubuza abuza watu ama nye kitufu elanze kumakuma vana Uganda bale mire kusonga abaganda abanyankole bwe na guchikwata konga olino omukwano gwa Buganda kuwanze nangi sile Muganda ne nkulide mu Buganda kitegezo mukwano gwa Buganda mukwano gwa Kabaka ngwina so era nangi kanyimuse dozi yange ngamba ati Mayiga twagala Kabaka ba MPs bonna bonna abaganda gwidwevu zirwachi ba MP bonna bonna abaganda wali binazi platform binazi twitter binazi no wala yeko MP na ina teka posting ki asaba Kabaka ndobavu za Kabaka aliwa tali hiyo ekitegeza nti awo nabo naba fala pino by mukiramu tubanabire maso tubagame tayayi mubanje Kabaka tumayige mukolera obanga temukolera Mayiga wanga temukolera Museveni lwaki temuyi musadobozi nimubanja Kabaka tulikira okuwa abasiru neyanzanyo bambe kumpumukisa guno. Hello. Hello. Yes. Hello, Mamirumbe. Seba mkulira. Mkulira nyabo. Ah, sikulira. Seba bantu bankulira. Bakulira genda maso. Amina, seba nyenda zagamba muruchika. Hey. Ndikubanja message yange ndenda ngweza wa Mayiga. Seba Mayiga. Seba Mayiga okweta seba tajirangu ndakweta seba indidinga. Sebo Mayiga tulenda Kabaka wetu Mayiga nobu yiga bgawe otateka teka ngu Kabaka his royal highness muwenda mutebi otatirangu ni Kabaka wabuwa waganda kusha olebe iha Mayiga tulenda Kabaka wetu Mayiga otateka teka ngu oina hora za kutora toina hora arabe izari owe jira randa ni kulibata akurabizenye mayaka ya nangeje iwami roli tukatura kumaliza tukawature na kuniga Mayiga otateka teka ngu oraza kutora Kabaka weito mngite oliku Mayiga nebaka tambi akufure dirumbi ya yataho Kabaka rakuhereza damura okatambura wendo lenyenya abantu bakterere engaro oleba kuwa birona shwa oleba na kukabaka ya birona shwa rukizoba ya kuhereza damura garuka yoma yukulebe chondi cha Kabaka arasho mizina gawe arakuhereza damura oleba na Kabaka wito hato kwa rashwa oleba Kabaka wito hato kwa rashwa iwachai na matama iwachasheka Kabaka wito titiroma ya no kwa rashwa wakajira wakabaru kwa hile arache waayito mshisho wakwe sijire Mayigone endachi Mayigaba chika bakuli nzire Mayigaba nyankone bakuli nzire Mayigaba tiasa bakuli nzire kwa ina hora atoli kandile kanku gambiri Mayigande na ngopuli naranda nole ijayo tukuli nzire kulingutiba kuiguli rogu ijiru kwe njima tukabatula za kuniga echo chilo kabatula za kurugahani kande jinsine yera mateka kwa katuwa ture nda kuitu otaji angora za kwata Kabaka wito mnite azangu uwe enyana ya weyone heri tulajimanya information tujini tanaka Kabaka wa Uganda tanaka Kabaka wetu na mirumbu yewe bali kande kabandi bagambi kari nya hello hello wangi nya kuweleza mkani njabu na webali kubela kwa kicha ninobu sungu kumayega nga yebo ya uli robu sungu obunji ingatuga nidabantu ogenda kumupira kugula omupira nato uli robu sungu kukabaka
batimaye gabwabanga eyo ye plan ya sazewo okukola okututira kabaka tugamba ebigambo bino mayega tolina ogenda kwekweka tukiddemu mayega obulumi bwowulira nga abantu tebajja ku mupiira saba tukugamba ebigambo bino nti tolina wojja kwekweka mayega tolina wojja kudduka bijimbiza amatama balibuuza nti nno yogera ku bwakabaka ngadda mu kwogera n'olulimi lwatamanyi nakumanyi tulina obusungu bunene ku kabaka wabula mayega tukugamba ebigambo bino okujjako ensi gidduke mwogende wala bati nojja okufulunguta nangayo kyebibeere n'ogamba mbuno kabaka akisiza omukono banaye mayega dukira wala dukira wala sigala ku kintu kyakubeera musukwizi mu bidongo n'abakazi omusajja omukulu ategeera mbunawo oli katikkiro sigala ku kyakukola sukwizi n'abakazi mu bidongo bati obwakabaka ojja tuwa kabaka waffe kitya weebale kuweereza nkwagala nnyo akumaata kuumira mpemu Hello. Hello, saba webalo kuweleza. Kale munda inawe webalo kuweleza. Saba webalo kuweleza, weba inokuwa nila kabaka wafu. Enyawa. Abobo nabu nyampi, abana andave itabaganda, na inga munabu kabagalo kula kabaka wafu, nga mfu, kweto wafaku. Pay no attention. Era naffe tubamanyi tubatunuulidde naye nze neewuunya nkusooka njagala okutuusa obubaka bwange eri abanna Uganda abali mu California abayaniriza oyo omwana oyo Jjunju ne batandika okumuyimbira ne batandika okubaayo abaana babikola ekibalanyi gyali mu maaso ge bwe baalabanga nga batuuse e Uganda nga tebakyalaba na ku ttaka lyabwe tebatukaabiriranga era bagumanga bugumi era ne bongera okumuwagira oba abantu baba kisitegeera na kukitegeera tuli beno mu kubanja kabaka bali eno kwaniriza omugwira eyajja mu Buganda abeegatani mayiga okubba ettaka ekyokubiri abo bonna bonna Mr. Mbuye ababeera ku mikutu oba ababeera ku bagundi ne bakuba amasimu ne batuuka n'okugamba nti kabaka afe banunula e Uganda ekyo muli mwerimbye era mweriko nze njagala okubagamba nti ne kabaka oyo ne bwemumwagaliza okufa era bangi nyo mumwagaliza okufa naye njagala obagamba temujja kufuna ddembe ate ne Uganda yennyini nammwe ajja beefukira temujja kugibaamu okwogera ebigambo ng'ebyo nti oba omuntu afe nga kabaka oyo gwe mulabanga asiise tabafaako naye ne mumwagaliza entaana nze mbabuulidde ne bamunagamba temujja kugamba nti munanula kabaka munanyumya Uganda ku musaayi gwa kabaka that is wrong that is very wrong kubanga nammwe mwennyini nnyini baabasenza mu Uganda baki abaogera ekyokyo ebyo byonna byonna banaani baganda ate beeyita amannya gaffe baazaaliwa mu Buganda ne batandika okukulira mu Buganda balidde mu Buganda kyokka baagala kabaka afe singa tebaabasenza will you be there wamma webala nnyo okuweereza abantu abamu banyiziza ddala ku bwakabaka Hello. Sebo. Hello. Sebo genda maso. Yeba le ko muganda wange. Sebo yogera ngali waguru kujwa tudde mu ntebe ne lingali mutulo. Yeba le ko mukuru wange. Kale sebo nawe yeba le dobozi tiribanja kabaka eryo. Dobozi yibanja kabaka. Kakati. Abantu bona bana Uganda na dala abaganda. Abesudeyo kwa nagambu kubanja Ssaabasajja Kabaka bakola nsobi bebuuze lwaki Museveni yakera kumakya n'aleeta Mayiga omunyarwanda munne n'amuyingiza mu Bwakabaka ekyo bakyebuuze era bebuuze lwaki Museveni afuba nnyo okulaba ng'atemula Kabaka amugyewo abavubuka bonna abali eyo n'abasajja abakulu abakyebuziza amagezi nenge kituufu kyebalina okukola bakimanyi ne bw'oba oli musajja mukulu ng'olina ettaka lyo ne bw'oba muvubuka ng'oguza akapolotiko Ssaabasajja Kabaka bw'avaawo togenda kukabeerako ekyo nkikubuulira y'ensonga lwaki Museveni afubye okulaba ng'atemula Kabaka aveewo n'ateeka ne Mayiga mu lubiri e Mmengo abavubuka beerwaneko Tuyanziza.
Hello. Speech ya jebali baba. Mkari sabu na wejebali kwa sabu. Hali boss. Sebo? Yogira kwa ni mkuru faezo kwa Mayuge district. Mayuge, yogira mruwe Mayuge, tungene maso. Profile zobude tuina butono. Hello. Tusawe bali kuweleza. Mkale jamu nawe bali kubera ko nyabo. Kakati nze nsokera dalo kunenya be mamba abo bali yose ne baba kuba. Mamba gabu nga mutswaza mutane mugenda kumupira. Nga mumanyi kabaka talimu. Bali yose ne baba kuba. Nechira na nze nkunga abaganda abesaza lyange Bulemeezi. Mbakunga manyekacho nachabala. Abaganda tukwate ebitala bibiri. Mayega wabasaza okutaka baka nafe tuwagale ebyambe tekyali kuteesa. Tetuwagale njabi agenda tugamba nti oba chichi tuwagala kabaka wafe nga mulamu fe amutuletira mukubirawo. Bulemeezi mbakunga champisi busika wa gayaza mwenna bakowola esaza lya fawe bamunani kamwenna binyolyawo mbakowola mutye ekintu kyayabisedda omutanda taliimu bye batugamba tebiriiyo. Mayega twagala kabaka tulina kyogenda tugamba tekiriiyo. Kati mwa abasajja mmwe mugenda mutyanga musunda empale ntino mwabe mmamba mbuno mugenda kugulawo mipiira gyabika kamumanyi omusajja mulwadde mugende musunga baliyo sini baba kubano baba kamu nganze mwanyizi zanyo mukama Katonda akume kani nyama omuntu yenna esimu jinteka kwa ya WhatsApp si ya kuba direct omuntu yenna kuba direct call mamu mara bisera halo halo sebo halo sebo halo sebo oyagala okwewuliriza eno okubye simu tebisoboka vujo weshiba nuyeje bali kali subira ujira kwa bazalo mulimu boko labantu tase chimba chone esema nze chairman papa adai ayi kakati etisokira dala tuli bakambo nyo kumusajja Mayiga chakoze kubwa kabaka bwafe tuli bakambo nyo tuli banyivu nyo eraze nkunga abaganga bonna tuwaba atuula ekiseera kye kino tuveeyo kubanga wasooka n'otuyamba lumbuye n'otubuulira nga kabaka mulwadde nga bamukwese ako kenyini kamayega kabuuso ne kavaayo ne kajja katulima ti kabaka alwadde alaji okiwulira kati essaawa zino tukaguza kabaka alwafe kyokuvaayo sitimenti egaba nti oba kabaka aliwano oba mu tulikodingire oba yajatumekubanga singa kabaka abadde ng'ali ntende bandi bajja bakwata hisi ka vidiyo naaga abaganda mukakanye njeno ndimukosesemu naye tewali kivaayo gwamala tumula nti kabaka bamugambye ku airport tukabuuza kabaka kali mukanyula maaso tukabuuza kabaka kalega bugalubiri ku tv tuli bakambwe nnyo ate n'omuye kankubuulira akasajja ako kankubireko ekyama kyako nali njagala kukubira akasajja ako keeyambisa John Namugera omumanyi w'okubiri wamwogerakoko olengera wani mmengo kugundi wani mmengo wali bulangi ekyo ekibanja ky'emmotoka egyo ebabba ettaka eryo ekyo ekibanja ky'akasajja ako Kamayiga nga kakozesa Namugera John kati nno okubuulira akasajja tukamanyi era ze tugenda kunga abaganda bonna tetwagala tubuulira tetwagala tunyumiza twagala kabaka waffe lumbuye webali omulimu gw'okola gwakyasinze mu nsi webali kusevinga kabaka waffe webali kwagala Robert Kyagulanyi webali zensiima gy'okolera saagala muntu agambako twagwamu ekiyongobero nga bakute naye lumbuye webali kyonna kyose webali kukolera Uganda webali kwagala Uganda kitale ekya muzeeyi wotwagina tuziika naye webali kwagala Uganda webali kulabisa Mayega Mayega n'omutunuulira mubbi Mayega akwata obumotoka ffe abazimbye okutaka lya kabaka yateekayo omutoka bulinga bwa city council omuntu waba ali kutaka nga bajja nti ba Buganda Land Board nga bayoola ebintu byo Mayega atufuukidde ekizibu mu Buganda ffe twali tugenda mu lubiri
emmengo nga tulinga abagenzi ewaffe kubanga Museveni okimanyi tatwagala kati ng'abaganja bagenda mu lubiri emmengo balabira ddala nga batuuse ewaka akakasajja katugoba mu lubiri twalitulabira emmotoka z'empaka akasajja okuva ekajja obuganda bwakyankalana akasajja okuva ebwajja katunula kati kabbi kabbi etafaali kabaka natuko kagoba mu masiro e Kasubi kabaka obadde omulaba ennaku zino ng'agenda n'abuuza okumwala ate oyo yajjawo atya kagala mutta walaba kye bakola simakookero nga tuli ku misinde bamufudde omukopi nga teeka bakaddako ne bwefuula bo wetaje mu ntebe kalinoono omutoolo batambula bayimira lumbuke lwana tugenda kulwana tuluwiringa okufa ku lwakabaka kwakabaka waavawo tetuliiwo kabaka beyaffe kabaka alipresentinga ffe ekitufuula abaamaanyi mu buganda kubanga tulina kabaka waffe kaagala kagavumenti kakuza semakookiro kadde ebintu byonna semakookiro agenda otuuka nga tewali kiriwo nga siimu yonna yayiika nga baatugoba baagala tusufuula nga balwedi indians ebaagoba mu amerika akasajja kazibu nnyo kamayega twebaza omusajja muliika banyakisi nga tulina abasajja basatu bamuliika nga tulina abasajja mu buganda bamuliika katonda njikumi abasajja abo naye ombwi neyanza kange kabala bateese. Hello. Yes. Hello. Genda maso nyabo. Hello. Genda maso nyabo. Wewe wale tuweleza professor. Nkale nyabo nawe wale kubera. Kale sebo ngatula bienne kabaka wa kutubu lako. Chivi nyabo nange. Nange njagala ku gamba ko bwenti kale program njiyingidde munga ebadde etandise genda maso nga mulinze nina ekirowoozo nti buli muntu yali yeetaaze okubanja kabaka n'aba wansi ne buli muntu yenna katugambe naye ekizibu nze kyendaba nga bw'owulira n'abantu abali ku ground information y'abantu tebagirina kyekintu ekikulu ennyo ndisinga tufa abawulira information zizino nga tulinako kyetumanyi tufuba okutegeeza abantu baffe wansi kubamanyisa kiki ekiriwo kyali tuyambye ffenna ne tuba nga tuli ku pesi yemu nti owa wansi ategeera ensonga ffenna ne tukwasiza wamu kubanga lwaki njogera ekyo mbadde mpulirako Olivia Katende olumu yagamba nti abantu tebalina kyebamanyi ekigenda mu ggwanga naye ate nga Olivia Katende ali ku ground ngenda kugamba ekigambo kimu buli muntu akola omulimu gw'okutambuza niwo informing abantu kumi bamala tojja kutegeeza nsi yonna it is very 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 impossible tekisoboka kutegeeza bannayuganda bona tegeeza w'osobola okutegeeza simple as that yes kyeŋŋamba nti tutegeeza abantu ekintu kibune fenna tutambulirekale nyabo tyaale Hello. Hello. Sebo. Sebo. Genda maso sebo gwaliko. Jibara uweleza. Nkale sebo nawe jibara kubelako. Chambade nsala njogere muli nyankole. Genda maso tuwali bizibu. Mbeno abaganda turuni mwenchasha okura kwa kabaka witu. Kukwa ya abari kabaka wa abaganda na abari kabaka witu. Tukaza kukura kwete jereza tuwa esangomu luka mparantu kwa tagana na bantubayo batu wachira batu kundaje kurunji tuwa kwa tagana na butu wa suhiriwe mturu nabo kuhunka echensho nga ya kabaka okusangu na aburumu uru Uganda akaburumu uru Uganda haza tukastama tukawunama ukitwe abaganda na mnonga abaganda likati tandikane ni itwe deni tuwabandu tize turukwe yunga uduruku maririza tulokitejira mission tureba mayiga ntumurebi ya kuzana bantu kuka bantu wa lino batumanyire chiringa mayiga ntukuone mayiga na kwete mirundenga hii wampura nye kugambira noza kuliaka rakosye ben master kandi chirao abu kani master gambandezi o echinugani chinyita kari sama webare mno kari hello wanji nyamu Chinese school is a teacher. Nkali nyabo nawe bale kubera ko. Kali sira manya range sigenda gogera. Nahimba densaba. Njogere mu Rufalansa. Genda maso twagambe nnimi zonna. Ala amwa se apel. Yese ana apel tu. Tabande leko. Eh? Koka
tamayiga libar not paka mwenda mutevi on s'en fout mayiga il faut amener notre loi t'es pas ougandaise t'es pas ougandais et puis t'étais en train de bousiller toutes les Ouganda tout le monde toutes les francophonies tous les pays qui parlent français il faut se réveiller on est en douille notre loi était kidnappée et puis envoyée dans les pays où l'amener donc je demande mayiga Museveni et Morozi, on veut la deuxième son pays. Oh, tout le monde qui voit Maïga n'importe comment, cette putain de fou. Il faut qu'elle t'amène notre loi. On s'en fout. On n'arrive pas à dormir. Moi, je suis au Muganda. Et puis je demande le retour de mon loi. C'est vous qui vous volez toutes les Ouganda. Nous, on est, Ougandais. Ici, chez nous, pour quelle journée vous allez au pays, notre pays, à une autre loi. Nous, on est Ouganda. On sait où on vient. On sait où notre pays pense. C'est l'appel de tous les pays francophonies. Tous les Congolais, tous les pays qui parlent français, notre loi était kidnappée et puis amenée dans n'importe quel pays. Quand on demande Maïga, Maïga, écoute-moi bien, c'est assez. Je me souviens les guillotines, quand il y avait les lois françaises, tout ça. On amène les guillotines chez toi, on va te taper sur cette petite tête. Hello. Hello. Wanji nyam. Kwanse zati. Nangi bwento nyabo je bale ko. Ani sema nawe je bale. Mama uliliza bwana bale ko kutuma la msitanya. Kwa kati message yange njagala gende eri abantu ba diaspora mu kubanja kabaka. Nti abantu ba diaspora tusubira okuba nti mu bantu abandi badde abazukufu kubanga ekiseera ekisinga bwe tutambula ne tuva ewaka tufuna exposure ne tuba nga tusobola okufuna information okusinga abantu ewaka nti ebintu bino twandibadde tubeera nnyo okusinga abantu abali ewaka nti tubeera ku social media okwo ne tuwuliriza information ne tulaba amawulire aga NTV BBS ne tutegeera ki ekigenda mu maaso naye olwaleero omuntu wa diaspora bw'obanga okyakkiririza mu mayega nga kabaka agenda n'avaayo n'agamba nti tetulina buyinza Mayiga n'avaayo n'agamba nti gavumenti ya Museveni togikompeyarenga ku gavumenti ya Amini n'obote mwaba diaspora ababeera nga mufuna information ne musigala nga mukyakkiririza mu Mayiga then mbeewuunya era mundisappointinga nnyo neŋŋamba mwabaki mwandibadde mwazuukukadda kubanga mmwe mulina exposure mwe mufollowing ebintu bino 24/7 kubanga tumanye emirimu gyaffe mu diaspora tulina access I mean tubeera n'obudde nga tuli ku mirimu at the same time nga bwe tugoberera kiki ekigenda mu maaso mu Uganda naye olwaliyogera n'omuntu wa diaspora ng'akulaga nti etamanyi kigenda mu maaso era ye ng'amanyi nti Mayiga byayogera ebyo abantu ba diaspora mundisappointinze nnyo naye kati nkuba omulanga eri abo abaazuukuka abamanyi ensonga zino abagenda kiki abategeera ki ekigenda mu maaso mba waggulu nga mbakubiriza ku mulamwa gw'okubanja kabaka twalina demonstration I think 2 weeks back the Waltham Square ne tugamba tetugenda kuzikiza tugenda kubanja kabaka mpaka nga tumufunye ne sande eno ejja eno gye tulimu ng'evuddeko naye sande eyo ejja I think it's going to be 12 tugenda kubeera ne demo ng'omulamwa gwe gumu kati abaali tebanne bakuzukuka mbadde mbasaba muzukuka kuba tutudde nga tubanja kabaka abamu nga mulowooza tuli baguba ddalu oba nga mulowooza tetutegeera naye olwaleero osuubira waliwo abazukuse kati mbadde mbasaba mutwegatteko mujje tubanje kabaka kabaka affe tali bulungi tetumanyi oba mulamu tetumanyi oba baamutadda naye nga yavaayo n'ayogera n'agamba tetulina buyinza abavubuka temubongoota muzuukuke sooka nno osimbewo akati essaawa zino waliwo abali e Boston essaawa zino mbali mu function ya busima y Buganda ne foundation baba n'essaawa zino baabo mbalina nze footage wange ono mufu baabo bali mu mwolo kati balinze ejjunju kyokka ekizibu kye batamanyi baabo essaawa zino because omukolo gwe mbadde mmanyi ekika gugenda ku maybe ndoza balina emikolo egy'enjawulo naye waliwo gwe mmanyi gugenda kubeera yaawo towards the end of May na guno gwenjuno bali Boston essaawa zino balinze ejjunju ajje tegeddeko naye kulyo ogwo flyer maybe nga
kudisiza na hii fly yali elaga towards the end of May na wugendo kumeda ku era mba wagurunga mba weleza message mga abantu wabali mwebio nitu smabia ani babi sebache smaka wakabaka foundation tugeenda kuja mutubuli le kabaka wafaliru dawa there is no one mwizo kwanga mge na mwumaso nga muko lini kuru nge mpulu kumatikumanyiki simba una akatia wetuwa gine desawa zino abajiri nyaba ino kusereka ama siro maiga abagoba nga tabasa sudena sente zawe miezi hibili waba anje miezi hibili ya bagoba kitegeza masiro kagenda kuingira mwako kuminena katichi yako ze ya sindi ya genze kusee mwai ne esu wa mwa sente ne basindi kono junju bagende basolo ze sente mkabaka foundation ze sente maiga za solo za galo koze so kumaliza masiro katiba na abaganda bali mwa Amerika simanyi Canada biba sindi semu juju solo za sente za baganda foundation ndia ila babu za mwaso ndambarwari davili ya gata ambula watukuru wa denini nati nemu ili mboganda Basona kwenye computers, sede za alagawa. Mwasonda sede za maziboholo, sede za maziruda. Mbaso nisa sente ndala. Nobala bata ambuze ngale butu genze mukabaka foundation. Sente za amosebe ni gumongela kukuwa maiga. Sede za masuru ya ziri ya. Katia sindi sejunju mbwa teko Uganda foundation. Otandi koti yoko la function inga njini yoga mwongela kotariwa. Muliba sezi. Mwina sezi. Tikumwe abageda ku birthday zezo bameka inzo kuselebrating ilo mwana we birthday ngo mwana taliwo lwachite muzoku kalwachi mtufu magenya titulina magesti tutegera you people wake up mwabade ya skola bacha sumumbiza nga mwena kumikolejo mwa mtufu maganya nebaganti omuntu agende bula ya siri wala muzoku ke mwumove mkwe kubienizimu ejitali jadikabia mwe mbagambia mwa mwine exposure ya information inti mwa mwulia na mwulia nga abantu wa yugana tibanda baga ulia ni mwa mwule mwukola decision za entufu kukole chufu ya mwino kukola ni musikana nga mwukole vintu ya jisiru kwa nga mwaga lukulie mene umanyia bantu wa dasi kwa mwaga lemele ya mpumbe ngana ingeji batajiri ya mwinako katilezi la kulia wali mele nga bazunga bauwe ngana bivagezo kulie mele mwa matoki azifu ya mwaini za gebu lida na hiyo mwagunga mbagamba sande tu ino kubeka la kasa buli awulia nti agala kabaka we muveyo mtu egateko ntero baga mati mubango limeledwa kujokwe kana kasta kabaka nageza na kisomo kono togezanga no jia ino mu public ingu ukaba usiga nange uwo mu nyumba ni weziri bangireyo kubanga bobo limeledwa mulaga kachinti omwaga leo inzo mulu anilira deni lewali wabanga kisizomo kono god forbid totukani ilangu usiga nanga mu nyumba yo wamatu ino kwe kana kasta yali mu Boston abali New York abali New Jersey abali Washington DC it's 2012 that is it's going to be next Sunday muje mutwegateko tunafe tujimusedde bozi lya fitu banje kabaka uyu bayiga ta kyali katikiro saga na mtu amwita katikiro bayiga bayiga kale dia we bali nyoba hello sebo mkuu wa Fred jeva ikose mkale sebra we jeva ikose kakati nze ndaje ni labana Uganda na abaganda bonna banange musituke kino tikikyali ko baganda bokka tikikyali ki bana Uganda bonna kubanga Ssaabasajja Kabaka asembeza buli muntu oba oli munyoro oba oli munyarwanda oba oli mutolo oba oli musobote okubanga oyina ettaka mu Buganda talina gwe yali agobye ku ttaka bana abasajja abali mu kutta Ssaabasajja Kabaka sina bana Uganda abona bamayiga banyarwanda mukama wabo Museveni abakulira mu Nyarwanda bebagala okujja obwakabaka bonabona okwetola Uganda babujjewo bajjawo obwomwankoli ne bajjawo obweno bwensuluubu bali ku bwa Buganda obwebusoga babutwala baddira ono kabaka obwebusoga bamuwa omukasi mu Nyarwanda bobalowooza bakyayinawo kyebayinawo tebalina kyebayinawo nkubira omulanga bannayuganda mwenna Museveni ekintu kyatayagala tayagala kuwulira bwakabaka mu Uganda era newomulowooza nti weebuli kikuumaaza nyente eri emabega weekyoto bwowulire esolowooza ekumamu mayiga ebyafaayo birabireko teri muntu yali azanyidde ku bwakabaka n'asavayivinga mayiga nkubuuya ebyafaayo wegeri gy'oli omunyalwano lwayika tumanyi ebyafaayo bya Uganda oba bya Buganda tubimanyi ebyogero yamba lobo pale n'otambula mu bantu wenange okuno kidolinange enswa egenda okubuka kekyo ebiwawaati Museveni akutuma okutta Kabaka ng'akuwa buli kimutte Kabaka Museveni alinga omuntu bwona ozimba kalina muntu osobola ozimba kalina neekulemerera mission yamwe y'okutta Kabaka muli mu kuzimba kalina naye ebalemerera kalina yali eremeredde omuntu ebeerawo neemeramu omuddu Museveni ojja kutta Kabaka nina ugenda kufa tayi mwagira tu ukofe atenze chine unisandi Museveni mubantu bonna b'okulembera
Okadde ne kwa basingo kutegeera. Kasitegeera twali agenda kuba na magezi. Kiddemu. Kabiru yo mutabani wo. Kiddemu kyoyogedde ekyo. Museveni mu bantu bonna b'okulembera. Okadde ne temuli akusinga kuba na magezi. Gwa tegeera tegeeramu. Kabiru yo mutabani wo tategeera. Kati neewuunya okuba nga omusajja aba wa mission y'okutta Kabaka naye nga waazikirira bw'ati mugenda kuba muzimbye kalina egenda sigalawo tegenda kweyongerayo obwakabaka bugenda kusigalawo ebbanga lyonna bugenda sigalawo n'obote yabuggyawo ne bwamala ne bukomawo ate bwakomawo mu maanyi g'abantu mu maanyi g'abaganda mu maanyi g'abannayuganda tekwakumuwona kwegayirira tetwegayirirangako kuzza bwakabaka tetukubanga ku mavi kuzza bwakabaka tetukubangako ku mavi ntituzza bwakabaka bwakomawo mumaanyi gaabwo oba presse yaliwo owulira muganda wange ompulira sefundikira sema obwakabaka bwakomawo mumaanyi gaabwo era bujja kudda n'omulamu gyewoyo kabaka nemujjawo kabaka waffe nemujjawo obwakabaka bujja kuddawo tuyanzanyekyakuwuya mayiga mwena abaganda abali eyo mumanyi ebizimbe byamayiga mumanyi bizinesi z'amayiga mumanyi buli kimu kyonna ekyamayiga ekyo kitono nnyo mayiga waababa n'amagye bizinesi ze tezirina magye muzitandikeko encyanga bwakacya ku makya muzitandikeko bibye byange sebo halo gwe nkwata nga toyogera layini nnene nnyo nga nkuta halo ticha we alikuweleza nkale sebo nawe balikubeerako unayoga mke nga ntudda ni gulamaka kante vitano esebo ensonga ya kubanja sabataka esebo abakulu b'ebika ebikola obuganda ebika 54 wemba ndi mutuufu picha emba siri mutuufu onompabula bajjajjaffe mwenna akola ebika ebya buganda mwenna gyemuli wamu n'abaamasaza mwenna gyemuli kano ke kaseera okuvaayo okuyimirira wamu ne ssaabataka okuvaayo tuyimirira wamu mutukulembere mutubuulire ekiddako ku lwa ssaabataka kubaffe omulimu gwaffe tugukoze naye muveeyo tulwanirire ssaabataka olwaleero embeera gy'alimu tewali agimanyi omusajja ali mu kutulimbalimba atuyita b'eggulama tutuula ku bufoomu ne tuwoggana olwaleero mu basajja be bamasaza muli ku ki abakola ebika byaffe bya buganda ab'obusobya aba waggulu muli ku ki muveeyo tulwanirire ssaabataka era nga nsaba namwe mwenna abateeseteese emipiira abakulu b'ebika mwenna abadde bagenda okusamba emipiira lwaki temugiggalawo mugisambiraani oba nga kabaka ku mazaalibwa ge teyalabika nekugulawo omwaka n'atalabika mu lwaliro ddala mulowooza ki abasamba emipiira egyo emipiira tegisobola kuyimirira paka nga tumaze okulwaluta olwa ssaabataka n'amala okuzuuka emipiira tegisobola kuddamu negiddamu negitambula musooke muyimirize pulojekiti zonna ezigenda mumaaso kaziteeke muzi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 mu
Hello. Bokube simo ne kukwata nga toyogera nkujja ko automatically kubanga abantu banja bali kulayi. Genda maso. Yes, we bale nyo kutuweleza mukulu lumbu ye zisizide wana mu Scandinavia amanya ze kitunzi. Zikubo mugulanga gwange era kino kinne kyennyamiza. Tusobola kubeera nga tubanja omutanda Ssaabataka ng'eno mu Bulaaya abantu bali mu kukola bikujjuko oba events zikwatagana na Buganda wano jjuuzi twabadde n'emiti n'emisinde gyasa Bakiderwani yagenda waliwo n'emikolo emirala egikwatagana ne Buganda tusobola tutya okubeera n'emikolo egikwatagana ne Buganda nga omutanda tumunoonya basego temutuweebuula temutuleeta mize
mwenna abalina amasaza ga Buganda mu diaspora tubasaba mwefuge katunoonye Ssaabataka bwemba nga temusobola kuba mulanga kuleeta Ssaabataka muteeke engalabi zammwe wansi nga waggulu nga ŋŋamba nti bannange tukwatire wamu ffenna abali mu diaspora abeewuusa abatusindikira mu meseji mugundi mu WhatsApp zaffe nti no alina batabani be alina famire fe Buganda fe baana ba leero era tujja kukola ki kubanja Ssaabasajja paka internet bwene blowinga kale tweyanza jesebu thanks hello sebo gwali ko keswa kuita muri hello sebo gwali ko muganda wa atoli ku muziki muganda wa hello sebo kemikwali okusoka kansoke nkwebaze okubera mu nze debo note bazagenda maso kubanja kabakanze to nebaza genda maso so bana yuganda mwena bawuliza njagala njagala okubagamba nti mugende mu maaso nga mubanja Ssaabasajja Kabaka era nga tubanja enebere nga twiga tubanja abantu ababuzibwawo mu bumenyi bw'amateeka nga latest victim ye basaba Faustin ne Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka muwambe kano nikwenda kabisa musoga nga nkoba abasoga mwena nkwenda mutegeere nti obwakabaka bwana buli muwambe ewe ife bakulaga nti abanyalwanda bewaana nti batuwasaamu ekyo kitegeeza ki tegeeza nti Kabaka waife nowebusoga ye naali compromised so ono Ssaabasajja Kabaka w'Obuganda ng'azirawo obwa kingdom bwonabona bujja kuba week so abannayuganda mwenamwena ye muli mubande Ssaabasajja Kabaka era mubande n'abantu ababuzibwawo kino ebenga tuyiga otrap Museveni kano kankayiseyo mu Luswahili napiga nduru kwa watu Afrika Mashariki. Mfalme wa Buganda Kingdom amewekwa panyara na Museveni na namba mbili yake Charles Peter Katikkiro Mayiga. Tunapiga nduru watu wa Afrika Mashariki musikilize musikilize haya habari ya hatari. Ndipo yuko mao kati. Kali sawa. Hello. Sebo. Making a sure nti akuba oina network. Making a sure nti. Hello. Hello teacher. Wangi nyawo. Teacher nze nkunga bana Uganda bonna na baganda na dalabe wa febule mezi ruwero. Yes sir watu yimuke tumanje omutanda. Awatali Ssaabasajja Kabaka ekyamazima tusaanawo ogwo kati gwe mutima gwa Uganda gwe tukyasigazza wamu ne President waffe Kyagulanyi. Tuyimukiremu tubanje omutanda. Kino ekintu kyaliwo kodda Abaganda lwe baasituka ne babaako Katikkiro gwe bajjawo olw'ekikola kye yakola nga n'atabannyonnyola newankubadde nga kyali kirungi naye neyeefuula okuba nti nakyemalira. Naffe tukisobola essaawa zino ne tufuumuula Mayiga emmengo tukisobola ebyo byeyambaza obugalubindi obwo alimu okutya n'enjogera y'ennaku zino eraga nti waliwo ekintu kyakola ate nga kati twamugwamu tusobola okumufuumuula emmengo essaawa eno takyalina kyatugamba naye kati yavuddeyo atubuukire kuba kati naye avuma tamanyi taata eno kati gyavuma tuli balala tugenda kumufuumuula emmengo kubanga Mayiga bw'agamba nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde mulwadde ki ekyo ky'atayogera nakati alagi yakyamuluma yeweyo gyamusindika etali bannayuganda abatasobola kulaba Kabaka waabwe Mayiga tukoyo tusiruwalirako twagala Kabaka waffe ekirala oyina bupeegi ku midiya kuno bupeegi obwo sibutegeera bupeegi buli buna buba bwakapositinga posti mu ddakiika emu nga buliko sheya 50 bupeegi obwo nzikiriza ticha mbusome wadde tebulina makulu kuliko erinnya omu bamuyita Hamidu Semanda kuliko omulala bamuyita Kamoga Ediga kuliko omulala yeeyita Sheira Nakandi
gwe tolina wanjo bumusiru gwe bamu manya gaffe kuliko omulala yeyita Sterina Nakimbugwe baposting a post ezivuma president Kyagulanyi balika ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka bawaana mayiga bajja tubuulira kiki ani gwe bakolera bwe babanga bagamba nti babakolera bakole ebyeboogera bya mmengo kuba bakola positi ezivuma ne bakola positi nga balaga nti Kabaka mulamu nnyo fe ababanja Kabaka fe basiru bavuma gwe ticha okwekutula naye peegi ezo nkubiriza bakomuledi muzirumbe mpulira njogeza busungu n'okukankanankana kale mukama kkuma ennyama ninenda ticha abakomuledi mulumba bupeegi obwo tubusabule webuuza omwana aba yakapositinga posti muda kigemu ng'eriko sheya 40 teriiko like teriiko komenti baani abali emabega wa sharing ezo mayiga obwo bupeegi bwo lekera okuvuma president Kyagulanyi wagambye kati ogenda tulumba eno mu byobufuzi mukwano jangu jangu ajja kukiwulira eno tuli mu revolution ya kwezula tukoye mutunza amataka g'abantu mutulugunyiza abantu mayiga tukoye senta abantu basonze nyingi balina obulumi kiki kyolaga kale fundi kira mama tuve wano abuze ng'otugamba nti Kabaka ali kulaba balwadde simanyi basawo be kiki kyebamujjanjaba ekyo kyotayogera era jjanjabirwa ludda wa gwe n'olaga nti eno otegeka ebikujjuko bigende mu maaso muli nnya lyani gwe Kabaka waffe mayiga togenda kusobola era tolisobola tolibeera Kabaka ne bw'onookanga bano baafuuli bo batuleetere tugenda kuba kuba mwenna tetwagala kamanyiro tuli baana ba Buganda tuli Baganda okitegeekale tweyanzaniya kale ticha halo halo ticha wanji nyamu nakora msia ticha nabakurikiriza bona nyikiriza ticha ngambo mu Runyankore genda maso Abanya Uganda mwena na tero kurika kuno ya Scandinavia na yine chinte china nyezere twena tubanze twebuzo okika twatan ko kuzuma kwa ikka kutogorwa ene kunga yita fari tukaba turya abantu twa ikka habwire bwa tatitwe twa hinduka ba grama abarukurya kasoro mwoke ebyo byona byahikaho kugira ngo tuyine obusasi tuyine obwetango ekyetango kitu n'okwenda kumanya Kabaka rikaki mayiga n'omurangira nanka Queen Elizabeth ticha kiyasikiraho kurwara extent y'okuhikaho kufa bakatwara abanyamahurire bagenda batore kirwaro okwine hiyabirari bahika nakugira ngo abangereza bona bamanya obubwire bukuruma kwinwa ito witu mayiga akucenga kwawo kwoikweyeta ngo ruroya mazima toine mumagezi nanga gokusagaki agekinyantinda kugira oti yesu abantu bari mbarunda Kabaka kantwara omunyamakurure wa Buganda abakateze befushani ovine mazima akucenga kwawe akukenga kwawo kuryo mutweehurraho okagenda okaleeta okateeka Kabaka aha live abantu bakamanya ngu Kabaka witu ariyo mazima ekigo ekikaa kutunyoomora kugira ngu twena turya abasiru waba nootoronda musente ntuba turya abantu twakugira twereke katitwe oryo n'otujoronga kutusyaha kugira ngu tutwine amagezi omu Uganda tine muntu wena arakengire okwiye kwiwe na gurupu yawe for God's sake iwe kugira ngu roya mazima n'amateka tokumanywa kuga kubasa kwatuga okabasa kureba obusasi bw'abana Uganda obina muntu waho ahabwo kubiwe tina kirukwetanga konka korra abantu ekirabo kya Kabaka witu wahika n'okutandika okuturengeza nguba kweta taata waabo riri n'aha ngu watwisya mayiga ewowo obutwari obutwayakize emikono ebiri oryo n'otusindisa ebinyampo riri ticha mazima nyina okusaasa omuntu tukamwakize emikono ebiri
Aliyo hata titire chubunu, aliyo natu sindi sebi nyampo, omwika, timu za kuchiteko murugana. Maiga, jeza hojera majezi, oru na kuru jendo rjevi toche, ojera majezi, okwate aba media, aba kameramano we, numu nyamakurome, obotu aradini rubo wa safa wawe, ujende muzemu abo kono byakabaka ryo mu mberambi ubu mu kasenje kabi nambasa kumuteka teka namumuteka hanta yimukureba mutavuza kubaswaza ahabwe kitini sacha ino mbantu be abo muteka gora ivaba atugandi tuzenda kumureba na nasesiye na ni manira kariye mas mamãe ganhou para hira, o banho agora não leva muito de cheche chire, conga tu inen songa, e tu inen chisa a casa a soquito, conga maiga, evinto evjono coeta no capo tu geronga, tu isia a capo gerango muito tu rita ca, e o olhom olhaca a casungurze, o tu tabuiroti Kongo wile nguiza kujira nguiwa pakti na ronkona. Nyonye nda kuchikugandera uninye ara esi senta mu. O wile nguiza kushika. Nguiza kugabane mpera yawe. Mukama wakuni awa nyankore muimuke. Tuya nziza nyonyavu. Turwane rehamwe. Kari nyavu. Mukama wabarinde mwena. Kari. Hello. Mabaika ni mkora shira. Hello. Hello. Sebo. Sebo. Hello. Jeba liko mganda wangi. Mkali sebo na wejeba liko sebo. Kali sebo. Kwewa li tuweleza. Kali sebo. Ngambe maiga ekigambo kino akimanye alaika yaje Buganda ngobonga wiye mwamazi maiga omuganda omutufu agamba abangi we basonga wechabikira maiga wetu sonze kabaka wali wetu twagala ve wao tu twagala kulaba kabaka wene bona akola miti ne bona avuma abegula mane bona atuvuma Mayega omuganda wa abanji we basonga ekiwundu wechabikira obwe bakagwange mayega Uganda ntini ensi yonna ntono ngo oyina omusango gwoziza ne mayega okoze bubi Buganda. Hello Fred Sebo. Hello gwali kugenda maso omukulu lombu ye kulamusizako Buganda wibalo kuweleza Buganda kale sebo ono Kasule Jonathan mwanavule mezo mwulianaka nesi menyo liro kubanga mpisemu wena kwenyinji njagala ntandikile kumusonge liti Buganda bula ikawatuloga bulozi kuruno tuliva kaka mnyo Abaganda tukakanye nyo nyo ulezo nganti akasajja kano nolwa lero kaina jikabadde na yenga tewali wadde abantu abakanyigako ku nsonga y'okubuuza kabaka nti aliwa gwejozunge gye tuli naye ate nga totulaga wa kabaka gyali kibuli ya muganda wange naye nga kati nkuba omulanga eri abaganda bonna naddala abataka bayaffe bakitaffe bonna abawulira embeera eno mutandika okubuuza mayiga kwe mulabira ddala nkati mayiga takyalina kitiibwa mu nsi Buganda mu nsi Uganda era kyeraze lwatu jjo wano nga babuuza omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu oyogera ki ku kya Ssaabasajja Kabaka naye yabazzeemu kimu nti nja kukozesa eddoboozi lya pulezidenti wa CBS nti mubuuze mayiga yadde okugamba nti mubuuze Katikkiro naye mubuuze mayiga kiba kitegeeza omusajja tuina muku bandobo kumpaka veo ochuli demgana angi Fred hello genda masi nse kuulira era ni nyongi lukubanga nkuti ya vannagule mezi vannange mwegendereze chiva itawasajja abawola senti
Waluwe chibine chiri mwuruwe rawe chava black. Echo cha mchala wa Museveni. Chavu wazawa ganda avali ya uwero. Ebule mezi. Watu tevintu vya wasajja. Nenga wasajja. Chiba ingira mbivine vyo. Na iba kasi vateka ye vintu vya hapo. Nibata manyanti chibata deyo chigenda fundi kila wawambi ya vintu vya baba hawe. Zeke njini kama kugira nchuwa kwa ujulisi. Itakali ya chitange ule meza hawe. Ya ingira kwa msajyo mnyarwanda. Ila yinsunga ye mwe wetu. Na ye tuja kuwa na paka po msajya simba yu. Kali sabutu ya zagisa. Zeke msajya mganda. Ila nkuu ulabuli mganda na aliku mkutu kuna. Uje mula venga tutasensi ya fi. Uli umuari. Kali sabu. Webali nyo Fred. Webali. Hello. Hello. Jebaliko. Jebaliko. Kali sabu nawe jebaliko. Kali. Echikulu wa wandu chiba ino kutegera. Museveni ya preparing nga mutabani wenti. Bona babada wa manyi. Mubuganda babenga bafude. Chovula wa ya genze busoga. Wakubanti ono mwana achari motowe busoga. Musiru tanabitegera. No mukazi kubamu tega. Bamu tega mutege. Katibaa garanti kabaka wafase mako kilu wanatu kila miaka jia kabaka. Ebi ntubyo nababa babi chankala nyata. Mepa plazo nanga bazi saini nga waga za guwao. Nga yambala gandula na atu ulao. Nengu wakabaka tebucha ina ya daka taka ya daka antu. Nebe vyevi angewe muna vitegera. Mujia kubima nyaba preparing ono mwana omuto. Anage nukula kuna morono nga wamu koza sabi vahagala. Nga vyo nabyo nebi ya Buganda vya kwao. Nga yambala wambazi magandula na kutula kuntewe katu walichiri wo. Tuwe anza nyosu. Hello. Kali sabu na wijie bariko sabu. Kwe wazo kuberanga uweleza mpeleza yuna yuna. Sabu. Sabu wakato uwe mwurunji. Esiso kera dala kuno kusaba kwa ange. Ngansaba Allah eshitonde cheba itamayika. Chile mekudamu kufuna kumbira ya sanyu. Mwaliro gwezeno kubanga waluwa abantu abalowooza atino bategeera naye nga ate ntegeera ya Mungu uba so Mayiga ebintu byonna byakoze n'okutuuka w'atuuse tewali kirala nze kye musabira okugyako ekyo ekyokubiri waliwo abantu be wali oyagala okuba emminga awo ne wabeerawo abakukanga muze ndowooza nti yessaawa okubeera nti omuntu ni wabira nga ali kuloza atya ne Ssaabasajja Kabaka nga ayina ebikolobero biyatuusa biyatuukako oba biyakontributingako abeere nga ayasanguzibwa kwe kuteesa kwange neyanziza ssebo amina mukama akukuume. Halo eroticha webale kuweza nkali ssebo nawe bale kubeerako kakati enteese yange mbade nina chensaba omanyi eno kati waliyo abazeyi abawuliriza nyo radio nga tebalina smartphones naye nga te waliwo abantu abasobola okuba esimu ku radio ezo neziyitamu kati nga chensaba omulamwa gwonna radio gwereeta nsaba kale ne mufudwe tufunamu amasimu nga asatu nga gabanja Ssaabasajja Kabaka kuba otuka ku muntu atalina simu nene n'omugamba Ssaabasajja bamuwamba n'agambo gambye etya ngejo tetukiwulirangako naye buli wabeera kaledio ke information eyo nawulira abantu nga basatu nga bakubanga boogera ku nsonga ya Kabaka awo naye afunamu ekintu ky'okwebuuza so kyensaba bannayuganda bannange abasobola okuba amasimu ku ledio egyo emiramwa gye baleeta tejina mulamwa naye oba okubya essimu akuba essimu nga abanja Ssaabasajja Kabaka kubanga kati ngawo baga nti omuganda salambwa salambwa yakafuwa emirundi ebiri lifuwa emirundi esatu then ogwokusatu liba liruma tubuzaayo omulundi ogu by the way bannaye tuzuukuke naye we bale kuweereza ticha. Hello. Ticha we bale kuweereza nkali sabu nawe bale kubeerako. Sewe. Kakati ano message nji weleza Mayiga na kabi nja keko na Mayiga mutuga tuliba tamivu tuliba kulumbe chetuwa chigumira na nja galo kutegeza chini chigambo ila chituwa ale chivuli dizeburu nji nyo fe
obutami bw'okulume twavudde mu kubanja Kabaka wano ku social media ebigwa katutandika n'ogenda ku nsozi mu byoto okwebuuza ddala ddala bajjajjaffe kiki kye bagamba ku kubula kwa Kabaka era tutambula mu nsozi tutambula mu byoto era ogenda otutuukayo batubuuza Kabaka naffe ansa yaffe tugamba nti naffe tubuuza Mayiga tugenda kukumira ebyoto kasajja gwe bwe tugenda kukumira ebyoto gwe ogenda biwe Mayiga tugenda kukumira ebyoto mpaka kuwulira bubi amafumu twagaguze dda weegali gaga nawe lweza uosula ati sinu onosange mpitambi atujitadeo mbubi nenga tuwagala Kabaka tuwagala saba sajja Kabaka nivya aliso sema kwa msiza ticho aliso kwa msiza banasiba nangu kwa msiza ticho aliso na ye ban baganda banange banna Uganda banani atuloga akasajja ne katujja ne katujja nyina kengiri ne ka ne babuzawo sawa sajja kabaka kugende akagende nsigana nga tuchatudde abaganda nya atuloga banna yuna kungulu nakubonja akasajja akagenda tuza abana abasajja bakoge kateekako twali badde fena tukwere mengo tuyina obujuliza akasajja si kaganda akasajja gwaveri Rwanda ne Uganda gwekweke Tanzania ekyojojo nga kugukidde waffe nige tusigalanga kachateke kebintu bya ebintu nga kamulinyi lya saba sajja kabwa nitusigalanga tukyatu nudde tukutudde kutuzi bwe tulinga ba muzo tulinga ba tulinga ba chigala bane akasajja kanga tukoze ke jogo akasajja kakuma okaka mubono mazayi boga saba sajja kabaka kali tawe ibozi musimanyambu bagenda kugala kulamba saba sajja bakabaka byoto byo nnaye ba mu bife byenjagulo nga lwachi abaganda bashite tuzibuka maso mazima kila baiga yali batenge sawa enu nga ina wasolo kuzungira mbuganda baiga yali batenge sawa enu nga ina waino wainzo kuzungira mbuganda mbaganda bane ya baganda tusituke abasajja omulimu gw'okusanya obuganda bagutambuza bagutambuza mpola mpola kwa tutasituka bane ya abaana baffe n'abazzukulu tuli bagamba ki akasajja kaje akamanyira ka bulikika nekatukuba akamanyira akamanyira nijoge ya bulikika mu maaso gaffe netusigala nga tutudde kale fundi kila muganda wange bane ya baganda unakuwencha mbakowola fena tugwere ku bibiri emengo nga akasajja kamulodo kayi nkuu kamunama wakanyamawanga nga katudde n'abasajjakezi baako tulumbe emengo twagala Ssaabasajja Kabaka twagala Kabaka waffe abaganda tuve mu tulo tubongoose ekimala sebo Hello. Sebo genda maso gwaliko. Oeste was ready room ye tukwebazanya emirimu gyo weereza. Sebo. Ne tukwebazanya. Naye eri waliyo TV oba simu ate tosobola kuwuliriza ng'eno bw'oyogera. Ne tukwebazanya ebintu byo. Kakati sebo. Sebo mukama afe. Yes, sebo. Tuli baganda abomu buganda sebo. Naye mukama afe tutunulide nnyo omusajja oyo eyeyita oweekitiibwa Mayiga n'ebintu byatambuza mu ggwanga lyaffe lya Uganda ne Buganda. Twe abaana ba Buganda ng'omutulaba tubonyeebonedde ebbanga ddene nga tetusobola kufuna yadde obuweerero olwago ba Mayiga bye batuyisizaamu All right, kati ndoza katufundikira katambi kano. Muganda wange DJ Paul Selector kula msizako, unawo uwesezi lukula katambi kano. Wabali kwa gala nsio, wabali kwa gala Buganda, ati wabali kubotava monsio. DJ Paul Selector unawo ni kula msizako. Obudde bugenze. Ngenda kusama watafunye mkisa kuba simo kuita muli abantu bantu ngalu kumembitano. Chitegeza mbade muno wetavu.
ngenda kusaba gwe na ine simu ya buyonjo kola ka video nebo kaba kadakika 2 kakole okapostinge ku TikTok yo obaka postinge ku Facebook account yo nchidda mngenda basaba sisobadde kumala simu zona kuba mina missed calls 10 ate sida simu ndi saving eto nongena moko atangenda kwata ajanga jide motamu ngoli ava gwe nkwata mwinzo ganti selecting abantu no gwemba nkote sina choice ndi nkuto no kutoli wabula go enough kidde muri wali 15 ngenda kusaba kwate simu yo recording ka video ka dakika 2 ngodi olimaniga sabasajja kabaka kateke ku Facebook account yo kateke ku TikTok kateke ku Twitter please tofa kwa kugamba ambo wacho banja kabaka no chetuagala kubera osabasajja kabaka ngalabiseko Buganda jali chetuina chetuagala tetugenda kufuka ba minister ba mengo tetugenda fuka bakati kilo wabula twetaga sabasajja kabaka ngawali kati gono boroga tugenda kuvuma rubi ogenda muwe mulogenda kuwe mulaba na bakola TikTok video zo mara bisera anseri ndi tulage sabasajja ekyo kigwe tetuna kito kuetaza ebisigadde wo liva ako batogenda kuva ko WhatsApp twetwagala sabasajja kyecho songenda kusaba muli abantu 15 mwezi okoloza nimbo wano kambala kiko bulezo wane simu zitayisemu kanzibala kiko wane simu zitayisemu zizo muziraba zitayisemu pitilivu kanzibala kiko wane zinuzo ne simu zitayisemu ezo nazo pitilivu sora zima na yo zona tiziisemu kati ngenda kusaba guburi yenari yeyo please kusaba kwate simu yo okolikodinga ka video dakika chika bili okateke ku Facebook account yo okateke ku TikTok demanding sabasajja kabaka teba akutisa bino siri ya ufuzi twetaga sabasajja kabaka nga mulamu obama igofuze miaka 7 we don't care as long as ntiya kwasatta mulawali tetwagala kutta musajja oyo one esaz de bangabe muri Boston mu meeting za kabaka foundation ze kifereza same way okusindiko yomvubuka ajja basoloze mu sente zigenda okumaliriza amasiro nga tezili mayigaya zilengenda kuganga mwena basenga mwena passport ze Canada mwena passport ze Bungereza eza America ne mukimanyi nti mu meeting ya tula mayiganga alina mu 7 belayi seteke ligamba mubanga wachuso kutuze nofuna passport ya America boya kando boya Bungereza boya ensi yoli mu Europe obato China kintu chona cho owninga mu Uganda nga mayigaya yali ku bato bate seteke lyo kati otunde simela lesi Buganda foundation olese ngala byo sonda sente mulooza runa kuchibuka kazi mune basajja mwe mayiga yomu kubatu lokulete teke iyo bo wa ija ko butuze bwa Uganda of America obo ina property Uganda you don't have right on that property echo te muchimanyi mule omuntu yakaka studio yani asoro kube bitu bya mwenga wali e kabaka ne baba kuje ko butuze bwa Uganda neto chimanyo lya ole gangala bi mutugeze tula mukabaka foundation o tulotya mu chitunga na nyinyi cho gobaga ndirinyale taliwo mayiga yatula mu meeting ezaba geteka nti buli muntu yenna eyajja ko butuze bwa Uganda talina property ya owninga mu Uganda muri mu America muri Canada muri mu Europe mutu dinenga visa mwe simanyi kabaka foundation ni simanyi misinde ya kabaka yenyini yali mmengo ya ise teka muri Boston mutu de muri nda junju musonda embuli tefa yonna ate munsi mubwenda mwa batu batagenda kuzuka nga siba zokufu namwe je muri tugenda bagana petwaga lichintu chimuka paka wali ibisigate tutataka homa yigo fuganga mu 7 kabaka wana yagale wana akujira ku we don't care as long as kabaka ali safe so ibisigate byo na mbagambe ngenda kusaba kwate simu yo gwa afikide nga to kubye simu recording a video da chikeji giteke ku Facebook yo ne ku TikTok ngo di maniga sabasajja kabaka tofayo kubango banja sabasajja kabaka ono si politics nti bagenda koti isatisa ni wakubade maigo tada basajja mukambala bayigaba na bakola video na badimandinga kabaka tuetaga kabaka esawa yonna kubanga kabaka ye custodian wa fe abanyolo abatolo abanyankole abachiga mwenna ina kataka mbuganda wabula mwetaka kabaka ye ya kukumira ebintu ebyo ya sobola okutula na gamba no kulwa bantu bange kino nedda mukitegedde kati mwenda bafise ku simu nkusaba kwate simu yo recording ka video ono si politics tunotulandira bulamba sabasajja kabaka na kutasa bintu byamwe kabaka ekigambo kibaita custodian ye mukumi we bintu byo we yavujiwa ko butuze e yachuso butuze biwaleke Uganda kubijja bya bajjajabo the moment kabaka bamutobana avona akisomo kono mayiganga bwe ntekateka ni mu 7
e ya tuwa ulo fene ya kuwe kozeji esiride nore songeyo sija kusuka kuwa no tuja kusika na kuro kusatu sabili mkawa makuna tako mirambela mwenaba video wede mugende mirembe abafise mulu kumbitano mkuwate simu mulikodinge video ya dachika bili bili leba dachike imu jipostinge ku Facebook account yo ku page yo ku TikTok video zisulenga zita ambula which number paka bali sasa basaji akaba kwa wena dina kuro kusatu mwenye kwa mkuzo mbulimu teba kutisa tisa ono si politics tuetaga sasa basaji akaba kama bakume video wede.